So help me God. Prayer in the name of Almighty God, affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will protect and defend the Constitution. And uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. That I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect and defend the Constitution. So help me Allah. Kulaba nga tumaliriza ekitebe ky'eggombolola kye tuli mu kuzimba, kubanga eggombola yaffe yasalibwako ekitundu omwali ekitebe kyaffe ne kitwalibwa ku Masaka City. Kaakati tugenda kulaba nga tumaliriza ekyo kye twatandika okuzimba mu kisanja ekiwedde. Mu local government tulina Bayibuli yaffe etali ya church. Bayibuli yaffe ebeera local government act. Sibonjikwasa guiding ng'okola obuvunaanyizibwawo nga chairperson. Patrick, so in the name of mighty God, that I will go faithful service in this council and support and uphold The Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Nicoletta Janet Rahma, swear in the name of the Almighty God. Solemnly affirm that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda. Mu nnaku 10 ezisooka njagala ekiteeso ekisooka bwe kuwulira nti tewakyali muntu agoba ku kibanja kye oba ettaka lye. Twayombe kakere mukyamushaija, swear in the name of the Almighty God. Kaatemerwa abakadde abaddemu 8 abapya bali 19 wakakutadde ne chairman. Eyo namba nnene nnyo singa ejja nga tewali muntu aswala gigayidinga oba aswala girungamye ku kyo ekyokukolebwa. I, Mutasinu, solemnly that I will be faithful and the allegiance to the Republic of Uganda, and that I will be preserve, protect and defend the Constitution. So help me Allah. In the name of Almighty God, that I will give faithful service to the council and support and uphold the Constitution. Prayer in the name of Almighty God that I will give faithful service to this council and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. I say in the name of Almighty God that I will give faithful service to this council, and I support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as the law established. Nze mwandi nkasule so yeah. Nze mwami Kasule say the name of Almighty Allah,
I stand faithfully exercise the function of chairperson of Kayabe Town Council and stand as borrowed to preserve, protect and defend the constitution of Uganda. Era essaawa kyetugenda okuddako kwe kulaba kusoomozebwa kutwafunye nga mu Uganda yonna kuba tekiri mu Kayabe Town Council ekyabanyinaffe ne baganda baffe abadde bakolera ku nguudo. Essaawa ne kyetuzzaako kwe kulaba tugenda okusala amagezi okulobingawa gye tugenda okujja ssente okulaba nga tulina banyinaffe ab'omu Kayabwe okubategekera bagenda ng'okukolera ki ku nguudo kubanga baavuddewo ku nguudo ate banayo bakolera ate nga badde bajja akasente ne baweerera abaana abala ssente baazijje mu PDM baazeewoze twagala okulaba nga abantu ba Katonda abo tubafunira ekifo wabeera bakola ki bagenda okukolera. Ekiddako I sing the Marisol, say on the name of Almighty God that I will faithfully serve to this council and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda. I, Tumwebaze Joseph, swear in the name of Almighty God, solemnly affirm that I will at all times well and truly serve the Kibale Town Council. I, John Togeti, I swear in the name of Almighty God, solemnly affirm that I will faithfully exercise the function of chairperson, vice chairperson. Being appointed Secretary for Finance in the Town Council, swear in the name of Almighty God that I will at all times well and truly serve the Town Council. Appoint, preserve, protect and defend the Constitution. Njagala nakugezaako kulaba nga ekijunde kyaffe foluzi yaffe ya Kibale ekintu ekimu ekyenjawulo kye tulina mu town councils endala okusaba gavumenti nti etukwatireko ne Rakai District Tourism Offices okulaba nga kijunde Kibale on force nga tugitumbula obaolyawo n'okuyambibwako eri y'okuyingizaamu ensimbi mu Kibale Town Council.